Mugwange lya Tanzania Museveni Obote sako na balalanga bali mukuteeka teeka ngeri gibagenda kubeeranga bamamulako Idi Amin. Wabula teno ku ludda lwa Uganda, abantu bali bakyajaganya nga mu Baajaganya Abayindi nabo baalimu. Abayindi bano bali bakyawa gavumenti ya musajja mukulu Obote olw'okubanga yali eyisizza ekiragiro eky'okubeera nti bali balina okusaba beewandiise bafuuke bannansi oba nga si kyo bakubeera nga bagobwa. Era gavumenti ya Milton Obote bwe yawambibwa, bano baagula bango omukisa okusigala nga bakyali mu Uganda nga tewali abakuba ku mukono. Mu bbanga lya myezi ebiri kw'esatu nga musajja mukulu Amin amaze okuwamba, bano baali basanyufu era nga balaba bajjiddwako akazito, era nga musajja mukulu ono Idi Amin bamutwala ng'omununuzi waabwe. Era bano baateekateeka ekijjulo kulaho na kilabu ku Old Kampala, nga bano baasonda ssente ne bazipima ne ku minzaani okulaba nga zenkanaka n'obuzito bwa Idi Amin. Idi Amin yabeebaza era n'abakakasa nti baakusigala wano mu Uganda obutafaanana na Congo Obote yali atiisatiisa okubagoba. Abayindi abaali bali eyo mitwalo kumpi esatu baali bafuuka bannayuganda era nga balina ne paasipooti za wano. Bano baali batyanga balowooza nti Obote agenda kubeera ng'akwata investiments zaabwe ze baali batadde wano azifuleze eggwanga nga bwe yali alangiridde. Ate ye mukama wa musajja mukulu Rutarindwa yali amukozesa ku Grand Hotel, naye buli kaseera yalaganga essanyu ery'obukulembeze bwa musajja mukulu no Idi Amin. Era ng'Abayindi bano abasinga obungi buli lwe beebuuza nga baasimbyangayo erinnya lya Amin, ng'Abahiburu bwe bakola nga bateekako shalomu. Kyokka ate bo abantu abasuba mitwalo ebiri gano baali batuuze mu Bungereza, India ssaako ne Canada wabula nga bawangalira wano mu Uganda, nabo tebaakwatirwa kisa gavumenti Obote kuggibwako nga bagamba nti yali tekoze kimala kubeera nga baddayo mawanga gaabwe. Idi Amin wa jambo yinza yatandikirawo okulaga nti ye n'ebitongole naddala ebyebyokwerinda byonna ebya gavumenti bali bumu. Ono ku makya g'ennaku z'omwezi nga 25 January 1971 yayita ssenkaggale w'ekitongole kya poliisi Mr. Edina Yoliema ssaako ne Army Camp Commandant Lieutenant Colonel Francis Nyangweso. Era nga bano baagenda ku Radio Uganda okwogerezeganya ne bannamawulire era okulaga ensi yonna poliisi n'amagye bali bumu ne musajja mukulu Idi Amin. Mukadde ako Lieutenant Colonel Ito Joke yali Army Quartermaster yali amaze okubeera ng'adduka mu ggwanga, bw'atyo n'ayingira mu ggwanga lya Tanzania. Era ng'obubondo bungi nnyo bwali bwagala okulwanyisa gavumenti ya Idi Amin, abaali babukulembera baakwatibwa okugeza nga Brigade ya Hussein Suleiman yali Army Chief of Staff, Basiru Batalinganya ngo yali minisita w'ensonga z'omunda yakwatibwa era oluvannyuma n'attibwa. Musajja mukulu ono Milton Obote we yategeerera nti gavumenti ye ewambiddwa yakwata olukomo lw'essimu n'akubira yali akulira poliisi Suleiman Dasman, namutegeeza bakunganya abasirikale baagenda okubeera ng'akozesa okubeera ng'anunula gavumenti eyali ewambiddwa. Era musajja mukulu ono Obote yali alowooza nti kanookero lutwe yali adumira Southern Brigade yali e Masaka agenda kubeera ng'ateekawo ejje lisobole okubeera nga lirumba Kampala lirunula obukulembeze bwe. Amazima gali nti ejje ly'okero lyasindika abamu ku basajja ku luguudo lwa Kampala Masaka okubeera nga lyekenneenya embeera, era nga bano baali batambula ne basanga road block y'abasajja ba Amin, bwe batyo ne badduka ne baddayo emabega okutegeeza Lutwa. Wabula Lutwa olwamutegeeza bino yanyonyolamu byanguwa naye n'adduka mu ggwanga lya Tanzania. Abamu ku b'ebyokwerinda abalala bagambibwa okuba nti baali balwanyisa Idi Amin wabula ne babatta kwaliko Director wa CID Mr. Hassan Muhammad ssaako n'assistant we Mr. Festo Wawuyo, era nga kigambibwa nti bano n'abalala bangi babattira mu kkomera ery'e Mutukula. Nga wayise kumpi wiiki nnamba nga musajja mukulu Idi Amin amaze okubeera ng'awamba, yagenda ku Grand Hotel musajja mukulu ono Rutarindwa we yali akola. Ono abeera ali ku kawunta agenda okulaba nga President Idi Amin ayingira, ng'ono yajja awerekerwako Captain Okima. Rutarindwa yeewuunya nnyo okulaba Idi Amin ng'atambula nga talina bakuumi, kyokka ng'ali mukulembeze wa ggwanga. Era ono yamwewuunya nnyo okubeera nti ye muntu gwe yali aweerezzaako omwezi gumu emabega nga tannaba kubeera ng'atwala entebe y'obukulembeze. Rutarindwa yali asuubira nti Idi Amin agenda kubeera ng'alina abakuumi abawerako nga musajja mukulu Obote bwe yabeeranga, nga n'emmotoka Amin yali atambuliramu emu, kyokka nga Milton Obote yabeeranga n'emmotoka eziri eyo mukaaga ssaako n'okusoba. Amin bwe yatuuka ku reception yategeeza nga bw'ayagala okulaba minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga.
Amini n'okimanyi bava ku reception bafuna akatebe bwe batuula. Era nga minisita gwe yali azze okulaba ye musajja mukulu Joshua Wandume Kibedi. Amini yasaba bamuwe lemon squash, soda ssaako n'amazzi. Kyokka ate ye okimanyi alagira babere nga bamuwa soda. Ono bwe yakomawo ng'aleese ebyokunywa, yasanga minisita Kibedi atudde wabula naye n'asaba bbiya. Rutarindwa we yatabula ebyokunywa bya Idi Amin kuliko ekyovu ekyajja ku ngulu wabula Kibedi n'akyeraliikirira. Ono n'amusaba ebyokunywa bizzeeyo. Kyokka ye Idi Amin yali amanyidde ekyokunywa kino yasaba bamutabulire ekirala. Ono bwe yatabula ekirala tewaliwo njawulo na kyovu kyajja kukyasooka ekyaleetera Idi Amin obutagala kweraliikiriza Kibedi n'asaba bamuleetere mu kkooko. Amin kwe kutegeeza Rutarindwa nti teyeraliikirira byonna bagenda kubisasula. Wano President Amin yabuuza Kibedi ani minisita omutola ali mu kabineeti. Wabula Kibedi kwe kumuddamu n'amutegeeza nti oyo ye Profesa Banage. Kigambibwa tikirabika Kibedi yali tamanyi Banage tribe mwava kubanga teyali mutolo wabula yali mukonjo. Minisita Kibedi yali muko wa Idi Amin ng'ono yali muganda wa Mama Maria mu mukyala wa Amin eyasooka. Abantu bangi batebereza okuba nti Minisita Kibedi ono yali emabega wa kabineeti ya Idi Amin ng'akaddako yali amanyikiddwa olw'okubanga yali yeteekateeka kubeera nga yeesimba okuvuganya ku kifo ky'obwa memba wa paalamenti oba Jinja munisipalite. Era ng'akalulu ako kaba kuteekebwateekebwa ono yali agenda kuvuganya n'eyali minisita w'ensonga z'ebweru Samu Daka yali omubaka wa paalamenti ng'akiikirira Jinja munisipalite. Odako ono yali musajja musaami okuva e Busia wabula ng'abantu b'e Jinja bwe baabanga ku bye bamusaba. Ono yabategeeza nga bw'ali omusaamya kyokka nga basaamya nabo bwe babaako kye bamusaba ng'ono abategeeza nga bwe yalondebwa abantu b'e Busoga. Era ng'ono abantu baali bamukazaako kawundo akatagwa mu kiti kya nsolo yadde ebinyonyi. Oluvannyuma nga Idi Amin amaze okwogerezeganya ne Kibedi ssaako n'okima, musajja mukulu yaleeta akapapula okwali ssente ze balina okusasula. Ono yali tamanyi gw'agenda kukawa n'asalawo kukateeka ku ssowaani n'akateeka wakati w'emmeeza. Mu bwangu bw'ekitalo Idi Amin yakakwata n'akwata mu nsawo ye n'ajjayo siringi 10 ono n'azimuwa. Ono abadduka okubeera ng'afuna kyenje agenda okukyuka nga bano batambudde ne bagenda era bwe batyo ne bamulekera nnusu ssatu. Guno si gwe gwali omulundi ogusooka n'okumulekera ssente. Kino ajjukirwa nti ne bwe yali ng'akyali komanda era yakola kye kimu. Enkeera ku Mande amawulire gafuluma nga galaga nti ku Sande okwo Idi Amin yaliko ne mu kusaba e Lubaga Cathedral ssaako n'okwetooloola ekibuga Kampala nga bw'atyo we yaggukira ku Grand Hotel. Era ng'ekifaananyi ekyali mawulire gano kyali kya Idi Amin ssaako ne Captain Okimamu.